Ndina omuweereza Nabi Sam Rwapaapa Ninshaba. Nzize nkulaba nga okola crusades ez'enjawulo. Abantu gy'oyitira gy'otijjoze oteekateeka enkuŋŋaana ez'enjawulo. Nzize nga nkulaba nga abakkiriza ab'enjawulo mu bitundu ebyo balwanyisa okujja kwo kubanga tebakkiriziganya naawe. Buzibu ki obuli wakati we nkolaganayo n'enzikiriza endala kubanga tebakolagana naawe? Obuzibu obuliwo ndi wa bitundu bitaano ba bitundu bisatu. Abaino okulwanyisa ebitundu ebisukulu nnyo. Bitundu bitano bitebyo olina. Lwaki tebajja jendi bampakanye? Kyebatiira ne batekamu enguzi ne beekweka. Ngono yatademu ebyuma nnaku satu bituuse okujja. Mbu tebampuliriza. Bwate wasitaano omwekweka. Nze ngamba bandize ne balagira. Naye ttima kubanga bamanyi nja kwogera bya batoogera. Ate abalamu abalwadde baterere ng'obujulizi bw'oli mukuwulira. Kati ekyo kibaluma. Exactly oyina ekyambalo kino. Ogeza okulaba ngo yawukana kubalala oli muloko naye abalokulamu abasumba bati bambala bwe bati. Yes. Gwe mwaki weyawulamu? Njagala nze ndina bitaano ndiko obusumba. Ndiko obuguzi, ndiko obuyigiriza, ndiko obunabbi, ndiko obutume. Kati bali balina bisatu. Kati bwe ntuuka nyambala nga bonga ndi musumba. Ate bwe nfuka nabbi ne nyambala bwe nti kubanga mbanga enda kola kyanjawulo. Ya. Osubira lunaku nga gwe. Sam Nabi Sam Rwapaapa Ninshaba ngotabaganye ko nabalokola abamu mbagala nnyo kubanga nze sirina tima sirina bujja mbagala lwakuba bati ekyo mukama kye yampereza era ekintu kye bagamba okiwulirako nga bagamba Sam Rwapaapa jini. Okay, ekintu ekyo bakyogera kubanga mu nsi abantu bamaze kusuula Katonda nga naffe abaweereza mukama wetuli kubanga Katonda agamba laba nkutadde oluggyo lugule mu maaso bwe nsumula tewalaasiba naye lwaki buli mugaga bamuyita ow'amagini kati Katonda kyeyafuuka omwavu oba Yesu amaanyi go gava walala gavaawo amaanyi ago amaanyi agata ejini lyali tambuziza omulema ejini lyali wonyeza sirimu ejini lyali bonyeza kansa tigabonyanga tebakulimba era ndagira tekibeerangawo mu nsi ŋŋambako omuggwa ambuuza setaani we yakola ekyamagero n'atambuza omulema n'atunuza muzibe kabonero ka Yesu tewali mulala setaani.